Wini ya lele tegeza chinene nyoje tuli kubanga mulimbera na tubadde tujetaga okusobola okubera nga tulaba emikisa jaffe ejitutopingisa ekibinja kino batusoseyo naye tetuwedde mu maanyi kubanga kocha waffe yatugamba omuntu asinga okuba ow'amaanyi oyo ava wansi nga bamukulembedde najja n'agwawula tukoze ekyo kyennyini abasomesa ffe batugamba ne tusobola okubeera nga tuwangudde akapiira kano era ketuwangudde guno tukakasa abawagizi baffe tinegeemu eddako tujja giwangulira ekibinja tugenda kikulembera katuli ku quarter finals nkakasa tutaddeyo ekigere ekisooka tudeserving okutwala olunaku lwaleero kuba tukozeseza amaanyi mangi ate neneeteekateeka okuva ku lunaku olusooka ebadde nnungi so nja kwebaza Katonda atukumye nga tuli balamu n'atuwa n'obuwanguzi bwaleero tuzaako bulungi awaka ku sande kitegeeza ki nga tusemerogera kuno ka tusiteki kino ekyekiyinza okubaawo bannabuddu nabagamba nti wano ewaka teri ayinza kujjawo wiini oba amaliri so tugenda kwetereeza tuddeyo nga bwe tugobye olwaleero n'ogwa bululi tujja kugugoba abantu abatasobodde kutuuka ku ground n'abalala mbebaza mwebale nnyo era omulimu guno mugongeremu amaanyi amaanyi aneddoboozi Ddungu Simon kochi Ddungu akochi wa Buddu.
Mukama atuwadde obuwanguzi bwa leero naye nga sibutuuse konzeka kituuse okolera awamu coaching staff yange abasambi ba managers n'abawagizi b'ebuddwa abategeera omupiira abatuzizzaamu amaanyi embeera yonna abatubeereddewo mu kwekulula naye obuwanguzi buno bulina bwe bututadde okweyongerayo mu maaso step eddako era tugenda kwongeramu amaanyi n'okweteekateeka kuba tubwetegekedde nze ŋŋanze ebbanga lye maze mupiira manyi nti omupiira guba gwa ddakiika zisembayo era kiteeka ne mu batabani bange tebatuta ebyeggolo tetuwedde mu maanyi netujja kuba tukimanyi nti lifiri amala guyita omupiira okuggwa so tukikolerera netusobola okufuna obuwanguzi bwa leero.